Korela, nina chenja galo kugamba omutima gwasoka ne gwekangamu omutima gwasoka ne gutyamu nengayi Joseph ng'abadde aludde okunkubira lwaki ero kyenva mubuzaabuza okumala akabanga ne mbuga siriwo ne mbuga ndi wano ne mu mbeera eyo yonna ey'okubuzaabuza omuntu eyali mukwano gwo naye ng'ate era si gwe weesige nnyo kubanze n'abantu be nabeeranga nabo nga tunywa kacyayi olwaleero sikyasobola kunywa nabo kacyayi eyambanga ekyokulya olwaleero bw'akimpa n'ankuba amabega nkiyiwa mu kasasiro kati Joseph Ssettimba bw'ankubira olunaku lwa mmande nti ayagala kunsika ne mubuzaabuza wiiki yonna yagimalako ng'ankubira yagimalako anneekubako kati ku lunaku olw'okutaano bw'ankubira essimu kyava ng'ayeekolera bw'oba olaba nsi okukola ekikyamu tuvudde wa tukolaganye ebbanga ki mbadde nkusaba nina obwetaavu bw'okulaba ndagirire waka bwe yatuuka ku kigambo ndagirire waka ate nga jannange linkutte ku mutima nga sisobola kumulagirira kazigo ke mwensula kakati Joseph Ssettimba bwe yatuuka ku ky'okuŋŋamba nti waakiri nzikiriza nzigyeko awakaawo twogeremu nina obwetaavu bw'okulaba nina ensonga lwaki nkulemeddeko nnyo ne nfumiitirizaamu ne ŋŋaana Joseph Ssettimba mumanyidde ebbanga ne nkubyamu akafaananyi k'abayimbi bonna be mbaddemu abazzenga bagwa ne ŋŋamba omuyimbi abeera w'amaanyi nga kireeva gye n'asuulawo bakwano be beyabeeranga nabo nga takyayagala kuwuliza bibafaako nga takyayagala kumanya bibakwatako kyokka kyannaku bwagwa bano batandika omusekerera n'okumwogerera nti yalinga yeewagaki kakati munnange bwe nneekubyamu ebigambo ebyo ne ŋŋamba omuntu ne bw'ofuuka ki naye ate wabeerawo bakwano bo abaakumanyanga nga tonnafuuka ky'oli munnange ne ŋŋenda n'akaana kange kyandagirira ekifo bakiyita hotel sample kiri awo lungujja mu kitunzi nga nkwata kaana kange nga kagamba jja tugende mpola mpola wano mu kitunzi tulabe omusajja ono ankowo kubanga bani alika alina ensonga olaba nnemeddeko nnyo ate bano be bantu be twava nabo okuva edda nedda be nkozeeko nabo be mpangadde nabo ababadde nga bakwano bange munnange nga ŋŋenda okulaba munywanyi wange gwe bayita Joseph Ssettimba bwe ntuuka wa Joseph Ssettimba ku hotel sample awo mu kitunzi atudde twogedde nga tannambuulira kintu kyonna lwaki abadde anjagala kuba twasooka kwe obuzi yeekolera obadde naawe naawe olowooza nsobola okukola ekikyamu olowooza nsobola okutunda Joseph Ssettimba aba yakwogera ebigambo ebyo waayitawo eddakiika bbiri zokka abasajja ne banneetooloola abasajja ne banneetooloola abasajja bwe banneetooloola ne bankwata omu nankuba entiiyo mu maaso g'omwana wange jjukira bankubira mu maaso g'omwana wange omu kyava nkuba entiiyo kasiggo omu bwankuba entiiyo kasiggo omulala n'ajja n'omuggo baali abasajja bana omulala bw'ajja n'omuggo abala baakozesanga tteke ng'omwayina omuggo ogwali ogw'amaanyi ennyo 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 ne bankuba emiggo naye ng'ate balinga abakuba ente imagi nga tebakimanyi nti gwe bakuba naye mwana wa muntu naye alina maama we naye baamuzaala naye yamala mu lubuto lwa nnyina emyezi mwenda bankuba nno nga bampa ensonga ey'omuzinzi lwaki nkubwa wabula bankuba bannangira ebigambo bino biganda mmwe mwatutama kacuge nnyoko naye nyange gwaŋŋamba kacuge namuziika dda simanyi oba nnaaligenze
nenchuga magufa kachuge nyoko bampanduli damarusu kwalika kasajja akampandulira amarusu kulika kasajja kali kadugavu nga kaine nyindo mpanvu nge mindi kampanduli amarusu gaganda mwe mwatutama gaganda mwe twabakowa nampandulira amarusu bwankube emigere omulala bwakutomugu alinganga akuba ente bwebakuba olwali bwebaseka kikubira eddala kigende kicuga nyina ne bankuba omwana wange n'akaba amaziga mangi bagaayi abo tebaafunamu ku kisa waakiri kundeka ku lw'omwana kale baali nkubye naye nga basose kunzija wali mwana wange ne bantwalako ebbali ne bandigitira eyo naye bankuba mu maaso g'omwana wange ku nsi kuno omuzadde yenna maama yenna oba taata yenna teri kintu kibi nga kunafuyiza maaso ga mwana wo abaana baffe batera okutuyita basupamaani buli amunyiza atera omugamba ngenda kuloopa ewa daddy kubanga omwana aba akimanyi nti ku nsi kuno tewali muntu asinga maanyi kitaawe era omwana buli lw'omunyiiza agamba ngenda kuloopa ewa daddy wange naye kiri nnyo omuntu okuligita emiggo maaso g'omwana wo omwana wo n'akaaba nve ku daddy wange naye ng'oli akyagenda mu maaso n'okuligita emiggo bante ye n'adda yeewakaawe abaana be ne bamusanyukira ne bamukulisaayo naye nga gw'ababo abalese miranga ate naawe akulemasa akulese oli mu bulumi obw'amaanyi bwe bandigita emiggo n'ensamba kkere nafuna obwazi wensimattukira ng'emiggo ginsusseeko n'enziruka tebangoba n'adduka n'ensala ekkubo kata n'emmotoka zinkoone olwamala okusala ekkubo n'enziruka ne bankubira essimu ennamba yeeno eyankubira essimu kangibasome ennamba eno n'enkubira eri 0740 76 96 4 eri 0740 76 96 4 wabula mukudduka omwana namuleka mabega nali sinza kujjukira mwana ku miggo egyabaguta gye baali bankubye nadduka kiwalasima omwana namuleka mabega banna akadduka okumala eddakiika nga ttaano ennamba eno n'enkubira essimu neŋŋamba oddangayo okwogera ku Museveni oddangayo okuyisa erinnya Museveni mu kamwako oddangayo okuyisa erinnya Salimu Sale mu kamwako oddangayo okuyisa erinnya Muhoozi mu kamwako kajja kujjuutuka ate leero obadde wa mukisa tuzze na miggo lindako olunaku lwe tugenda okujja n'amasasi eno ebadde warning shoot naye olunaku lugenda kukya lumu tukuba amasasi tukulabudde va ku gavumenti weesonyiwe gavumenti oyagala ki kyekigambo kye baŋŋamba baŋŋamba owulira muli oyagala ki weesonyiwe gavumenti ekyamazima olw'okuba nnali nkimanyi nti omwana wange ow'emyaka etaano gyokka akyali mu mikono gyabwe nabagamba ebigambo bino bataata mu nsonyiwe sikyaddamu kwogera ku gavumenti yammwe Museveni mmweresezza Muhoozi mmweresezza Salimu Sale mmweresezza byonna ebikyamu bye munaakolanga eggwanga ne bannayuganda ngenda bisirikiranga.